Mwebale mkwano kubanga oliko Bukedde sawe no nakula sandi bude bwa kumacha ava okusaba mukulikeeyo fa abafumbi tuba twetegeka omuweereza awo byeganje ddaana bwe tubeera tugenda mubifo ebyenjawulo tugenda tukuyigiriza ebyokufa ebyenjawulo tukufumbi tukubekingira tukufumbira kasupu tukusibira buli mmere negwe naasobola okufumba genda musimuwandikira obubaka wanikufumba leka wakabanga weereze ku 8:38 tuli ku Jove School of Cookery tugenda kuyiga cake chocolate cake kankuyunge ku mufumbi wa olwaleero abagoberezi b'okufumba mumumanyi mwali mulabyeko kuba ye mufumbi kasuubira nti era ogenda kufuna kyekyennyini kyewesonze Bukedde TV tukwaniriza sweet neera nange nsanyusa obasanga osanyusa okudda mutufumbira ka chocolate cake koza amanyani awino Doreen awino Doreen Doreen chocolate cake tujirunga tutya Nero tugenda kusoma. Tusoma fe tuli basomi. Tugenda kusoma. Kati bwe tuba tukola chocolate cake ya feyo, twetaga okuba na amaggi, twetaga blue band, twetaga sukali, twetaga engano, twetaga ebi ingredients nga coffe, bicarbonate of soda. Tujja kujja tubitabika nga bwe tusoma nga bwe mulaba. Cake bijuje tugamba je tumanyi iraje besunzi ninga tsitoyegede ku chocolate oyinzo mu gratinga oba no meltinga no muteka mbo watu ina chocolate at the moment so loko sa koko no ne coffee nichitayo ne chocolate cake chijai chocolate okay keka kai ya getero mulira mulo sikabira ka kawa otegede mkwano tugenda kufumba chocolate cake ere birungo byaffe obirawo nengano yo sukari maji blue band mata bicarbonate of soda of kibaddeko yeah kwesiri je yidumu sacha fokenda kiraba coffee au ngatandika chocolate cake tutandika tutya nyabo tugenda soka tupime ebipimo byaffe normally obokola cake oyino kuinga shua nga buli kimu ekiri byonna ebyokukozesa tokulindeko sinayambala bya nga nonsonyibwa banange kamala okwambala ebyomukiyo ati nange njagala kwegatta akati tutandike tutya ndijewo kyekitagenda kukola mangu tufune working area sisi byatu walo kyekitagenda kukola mangu kati nkulekedde ddiino nkulekedde dance floor cooking floor kasituli mu class normally bwe tuba tukola cake oyina okumeka sure nga byonna byogenda okukozesa webiri lwaki oyinza okwerabira ekimu oba ekirala any fault in cake making kiba kita cake yaffe kati nyinza okwerabira like bicarbonate of soda oba nenerabira amaggi naye bwe mbikwata byonna nembiteekawo omulundi gumu mba sisuubira nti ngenda byerabira kyenjukizza oba nafumba nali nfumba kuki nali nfumba keeki nemaliriza nga kuki oluvannyuma nyo nenjukira ti saturday mu baking so oba okola cake byonna obiteekawo baking powder okay kakati tugenda tandika klasi yaffe nga tugenda kusooka kupima bipimo byaffe
Normally, cake tosobola kuveri just like that. Mukufumba, majorly mukufumba. Oyina kubanga oyina recipes. Kubanga oyina okumanya abantu bogenda okufumbira. Oyina okumanya ky'ogenda okufumba kimala abantu bogenda okufumbira. Kati tugenda soka tupima ebipimo byaffe. Recipe yaffe tugirina. Bwe tumala okupima ebipimo byaffe, tandika okutabula keeki yaffe. Sukaali waffe wuuyo. Ziri 500. Tugenda pima blue band waffe. 500 still. We're going to get a bigger. Kwetu maloku pima flour fe 750 tumuja kwa weighing scale. Normally mungano jukila mubera mu ebichafu binji binji. Ate mu cake making baku gamba osivinge dry ingredients zona wamu. Kwetu mala tukenda sivinga flour fe ne chizimbulu kusacha fe wamu. Kati tukenda kufuna chizimbulu kusacha fe. Kagame tugenda kuteka mu bijiko bubiri. Oba abamba mwita soda bicarb, ala mwita bicarbonate of soda. So chona chobo mwisi. Ono baking powder. Ono bicarbonate. Ne buza buza, baking powder ne ebe, bine ya u. Bine njawu. Ane kame nekula chichi. Bina wikula chichi, mwina ye kati mu chocolate cake, tetuwa kuteka mu baking powder. Ne mu banana cake. Specifically, walo cake sezimu kati like banana cake, ne chocolate cake, to sort of take them bicarbonate. Though they are all raising agents, which we know which color. Bicarbonate, I call them chocolate and banana cake. Then baking powder, I call them zili cakes in that easy cigarette. You know, so come take them a cafe come. Cafe come. Tukula chocolate cake. So we not take a cocoa fe ne coffee. Ne reason being tigena mute damu wano sawa zino kati. Elinti when I'm take a mukati, walo step jevaita step a yamaji. What tell them egg yolks ne egg white. Kati we walo mukola chocolate cake. Chetaga coffee koko. Kati nino bisi vinga wamu ne flour. Wino bikumuntira wamu. Bikumuntira wamu. Coffee ne koko. Ne koko. Ne kati gena bisi vingira wamu rachi. Walo stepe yo kuteka mu amaji. Egg white ne flour. So we teka mu egg white yeyo. Ne flour no nga mulimu koko ne coffee. Mixte ya febele gena kadolinga. Oba okufa. Chilinga unateka omunyo mu mata. Okay. Kati tugenda kusoka tukole kono. Then tupime kumu ya febele muna. We tuna malo kuteka mu amajiga fene egg white nga biweddewo. Awo tuyoke tusivinge koko ne coffee. Sika tuaga meteka mu koko chimu, ne coffee chimu. Coffee lina. Rather, koko wina, coffee chimu. Ato, ogambi tunge na biku ngunti ya mno bigenda kubita, ate ngobis. Nila biteka wakubelewa mwenu, shengeli. Kwanga nja kuwela vila, ila mbade mbila bidenga flamu mazeo. Cheba ita tablespoon, city spoon. Then koko wafe, tukenda kuteka mwe vijiko wina. Mwizo kude newebu za anti ita chocolate cake, ngate tade mu chocolate. Koko aina aroma emala. Okujayo that. That scent of a chocolate cake. Katukenda kuba majika, fejuki atuaga metweta aga amajikumi. Oinzo kubela newebu za anti wate tanika kola keki yafe. Bobo kola keki yonu kubanga wete gise. Tugenda kola majiga fe kumi. Tugenda kutandika kola. Eno method je tugenda okukozesa. Bajita creaming method.
yeyokuba sukari, cream yetegeza kuba sukari ne blue band. Kati juka twaga metwetagamu akanyo mu keki yaffe. Tugenda kuteka mu kokanyo. Gasika anji nyo. Kati tugenda tani kokola keki yaffe. Tugenda kuba sukari ono ne blue band. Paka webina walo che baita mu cake making bachita white light and fluffy. Kati tugenda kuba keki yaffe eno paka era tujja kuba tulaba. Egena kuba ekyuka era wenekyusa kala nga teachers towa kubanga kati wano bizitowa. Kati egena kuba teachers towa ng'ekyusiza kala nga tezimbye muko kye baita white light and fluffy. Lava sugar crystals zigenda dissolving a mixture afe genda ekyusa kala etandisa n'okubeera light bwe twatandikidde siwe tuli kati nzana ogwokirala ng'oguno omulimu gw'amaanyi munnange dakiika mmeka okuba nakirungi oyinza okuddawo newebuza n'ogamba nti sukaali ono ne blue band mbikuba like for how long okuba mpaka olaba nga blue band ne sukaali bidissolvinze ng'olaba ddala sukaali naawe tokyasobola mulaba. Tazamla bawe njawulo ku mixture yaffe katugenda kutuuka ku procedure endala oba method endala it's not a method tugenda ku step endala ya kuteeka mu normally mu creaming method tusooka mu egg yolks egg white najo oluvannyuma oyinza okuddayo ne weebuuza lwaki tusooka mu abalala abamanyi obikuba byonna lumu amagini egg white nakola ki nabiteekamu omulundi gumu naye. Watch color in a wrong way.